Kadama TV. Kadama agamba nti okusanga famire nga temuli musajja nga ya bakazi bokka, mukazi namwandu, mukazi bawo yamulekawo yanova. Agamba nti oba olinye y'amagye nti kuba abakazi si bangu. Abasajja kale kale oluusi batera okubeera okusaidia abakadama. Nyaga kasita osanga famire eyo ogikakasa. Katuulize Kadama ono emboozi ye nga bweri. Mukama takuwanga ekiyumba ekitaliimu musajja. Abasajja tebalinga bakazi ebiseera ebisinga. Abasajja abeeteeka ennyo ku bakazi baabwe ku kikumi kuliko abiri ekinaana ebiseera ebisinga babeera nnyo kusaidiza ko z'abakadaama babattira ku kuliiso. Naye bw'ogwa ku mukazi oba yafiirwa bba oba si mufumbo oba yalemererwa bba n'amuteekaawo n'ogenda okoleyo bannanga oba owalampi ey'amagye temugezanga okugamba nti oddamu osayininga kontulakiti nga tozze ku woofiisi yo. Bw'obanga oyagala okuddamu dda ku woofiisi zigwa omuzaala si mwana wa nnyoko. Ogenda kugamba nti akuwa obukadde bubiri oba busatu aleme kutwala ku woofiisi ojja busesema. Ate ojja bukabiramu amaziga nga n'ekikontulakiti tekiggwako nga tolina gy'odda. Bano abantu babi lyakatono obeere n'eddembe okusinga bw'oyagala obusente bwe bakuwa ate okaaba amaziga. Ekyo kisazeemu wenna wenna gy'oli ng'oli nkuba kiyo mbeegayiridde temugikolanga kuba woofiisi zisirya zizirye. Ojja kubaako n'enkizo ku mutima bano abantu beefulira mu kitinga mbazzi. Nze bano abantu tulina engeri gye mbadde nina engeri gye mbongezaamu ssente olw'emize gyabwe omanyi tebabeere gakkamu naye ng'okuzikuwa lutalo. Nze wano waliwo omwana ne nnyina omuwala ne nnyina gwe ntambula naye bosi wange. Famire ye yonna temwagala lwa ssente. Ate Mr. Kadama ddidde bano abantu obalaba. Obalaba. Mukama takuwanga ekiyumba ekitaliimu musajja. Abasajja tebalinga bakazi ebiseera ebisinga. Abasajja abeeteeka ennyo ku bakazi baabwe ku kikumi kuliko abiri ekinaana ebiseera ebisinga babeera nnyo kusaidiza ko z'abakadaama babattira ku kuliiso. Naye bw'ogwa ku mukazi oba yafiirwa bba oba si mufumbo oba yalemererwa bba n'amuteekaawo n'ogenda okoleyo bannanga oba owalampi ey'amagye oba owalampi endokota. Bano abantu babi amaka g'ennimu tegaliimu taata waabwe naye waliwo omuwala yeefuula nga taata mubi ate nga yasese naawe nga yakwewadde yasooka n'akugamba gundi mubi gundi mubi gundi mubi. Okumanya abantu bano babi Mr. Kadama TV eno famire erimu ab'oluganda ababiri maama waabwe yonna sigamadubana oba bajjananyina naye teri atoolera munne salaamu bakyawagana lwa ssente. Tuvulawa ne ssente zebatuwa zibaluma. Tuvula abatuuka okuwa abaana obutwa batuuka okwagala obbatta batuuka ne bakusibako emisango okukuggya ku ssente. Baagala nnyo ssente babi takulimba nga nti togenda ku woofiisi nedda ze ssente zange bazintema lwakuba ekinyamba ate ono maama waabwe alimu nko ku ddiini era baatema ssente olwazuuka n'azimba naye kuluno mbadde mubanja ssente emyezi etaano nenkubira woofiisi omanyi nze woofiisi gye nagiramu waliwo abaana bangi bendeeta abaana bwe baba n'obuzibu ne baŋŋamba nkubira woofiisi netuka okuyomba nayo era woofiisi yatuuka ne neetamwa bambuuza oba mukana nkuba ne bangakuliroya abeeranga kwabo kati bwe nakubi eyo banyanguyidde naye omukazi yantega ssente yangambye sijja zikuwa kati ngenda kuwa kakadde kakadde. Yamugamba kale mpoza ekyenkizo kye nafunyeemu nate mbanja emyezi etaano nampa emyezi mukaaga nangamba ngenda kuwa emyezi gy'omukaaga naye
okera bubira ngoli mfumbo ngomusajja tatukiride neno kama kamberewo kabono kama kamberewo lwabana obanji obo mwami kumchala tatukiride no kama mchala ono yali kinze naye abana bange kakati waliwo bintu byetuluza mwimbaga nosikigamu abamu babo bakujjamu abaana ensigo abamu bakutwala ne bakozesa ebijini oba biki kati nyumba gy'obaddemu bweba erimu nko ku mukizo mulimu ebintu bitugumira n'omanya kasadde ku kontulakiti ejja kugwako kati bwe kibanga si kibi nnyo waliwo byetugumira nze kati wano mbamanya empisa zaabwe babunkolola n'obulwa okutulika naye nzija gy'onzijiramu gye nguwa muleka omuliro nange ngawa omuliro ngaukola kibwotyo kati ate bano nabamanyira naawe obaako gy'oli ng'obamanyidde wabula tebakulye kino zonokkiriza ntyodde ng'osayininga ekontulakiti nga toze ku ofiisi nze mukama wange yangambye woofiisi yo yangamba kuwakakadde era kenina okuwa ne ngamba okay kasa kontulakiti egenda kugwako kaabanga akola atya anti bakyanjagala ngenda batwala ku woofiisi basayininge sijja bakwatibwa kisayadde era tebabalimbanga bwe muba mwagala okubeera n'emirembe ate abantu bano bwe mubajjamu mubayige temwesesa nabo temubanyumiza mboozi zammwe ate balinga sitaani baagala okumanya mukama takuwanga ekiyumba ekitaliimu musajja abasajja tebalinga bakazi ebiseera ebisinga abasajja abeeteeka ennyo ku bakazi baabwe ku kikumi kuliko abiri ekinaana ebiseera ebisinga babeera nnyo ku saidi zko z'abakadaana babattira ku kuliiso naye bw'ogwa ku mukazi oba yafiirwa bba oba si mufumbo oba yalemererwa bba n'amuteekaawo n'ogenda okoleyo